Ngo Buganda buteekateeka okulizaako Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi owookubiri amazaalibwa ge ag'emyaka 68 ng'ali ku Nnamulondo abakulira kampuni ezimba ennyumba z'Obwakabaka eya George Group Company Uganda Limited bawadde Ssaabasajja Kabaka amakula g'ennyumba 3 era bagakwasizza Katikkiro Charles Peter Mayiga ekigo mu Town Council ye Kajjansi. Enteekateeka eno yeetabiddwako Ssaabawolereza w'Obwakabaka Oweekitiibwa Christopher Bwanika, Ssentebe wa Buganda Land Board Oweekitiibwa Engineer Martin Kasekende, akulira Buganda Land Board Simon Kabogoza, Omukungu John Kitenda akulira Nkuluze, saako n'akulira ekitongole ky'Obwakabaka ekivunaanyizibwa okusiga ensimbi ki Buganda Investments and Commercial Undertakings Limited, Omukungu Ronald Sebuufu. Katikkiro alambudde ennyumba zino eziweereddwayo ng'amakula eri Ssaabasajja Kabaka n'akakasa bamusiga nsimbi nti Obwakabaka bweteefuteefu okukolagana nabo okusobola okukulaakulanya Obuganda. Kamala byonna ng'anyo wano okwasibwa amakula ga Ssaabasajja ag'ennyumba essatu eno y'emu ku zo ezizimbiddwa bannamukago abagwoji Corporation, era bano bannaffe baakitegeera, era gano makula ga Ssaabasajja Kabaka agankwasiddwa ge ŋŋenda okumwanjulira, era tuli basanyufu nnyo. Kabaka bwa Buganda bwetegefu okukolagana n'abantu abalala bangi, naye twagala okukolagana n'abantu nga bamanyi kye baliko. Ala byonna yeebazizza abakulira kampuni ya George Group Company Uganda Limited okukolagana n'Obwakabaka obulungi n'abasuubiza nti enkolagana eno yakugenda maaso. Bannaffe baagala Obwakabaka bubongere ettaka, ensonga njagi tegeeza Ssaabasajja Kabaka tulina ettaka erimu lye tulinawo lye twabalaze, naye tujja tunamala okwogera ne Ssaabasajja Kabaka tujja kubabuulira, naye nze ndowooza bw'okolagana n'omuntu nga kyali kakimanyi ng'era akyagala kyagala n'omunyweza. Abakulira kampuni ya George Group Company Uganda Limited bebaziza Ssaabasajja Kabaka olw'okubeesiga ne bakulembera okuzimbira abantu ba Kabaka ennyumba ez'omulembe. Buganda Kingdom and our collaboration with the Kigo project is our best project so far, and we are believing we will be able to achieve more in the past decades and more 8 years with our collaborations with the Kingdom and everybody. Thank you for all of your support. Karuna Chibule, yabadde ku Radio Delta TV amasukuru.